A Divine Film Production ibiri 10 tutandikira mbulambalamba sala kene bakonyumereza banyumereza bada faba Great Visuals Productions atenete Divine Film Production itandika butandise nga tugende maaso bakutusiza ko film ya fetandise mbulambalamba twagala tubenga tumanya ku mulundi guno ekisirani kya Sadaka ye film etandika ekisirani ekya Sadaka tina mwana Stella Jose Watson nga kuwerezanga guno musambwa Kasire John Bosco onajja kuzanyiranga lusimbo songa te Sali Matia agenda kuwerezanga Tom Magezi Ronald nga Eddie ekyatandika butandise era nga tugenda maaso toyina kusaba Sarah Khan onajja kuzanyiranga Tina etandikwa filimu Asha Zaide tulina abazanyi babenjawulo mu filimu yaffe etandika butandise era nga tugenda maaso Great Visuals Productions wabakutusako filimu eno yetandise ekisirani kya Sadaka wamuli bannaffe aba Divine Film Productions satandikideko mu mbeera ey'essanyu Sengonzi Alex muzannyi Kimuli Elinathan bananga omusajja atabula omubisi omuzungu Bilungi Rose China ebyokule ne baleeta bali ku mubisi omuzungu ogwo za mukunda Dolen ekyali ntandikwa Sebulime Muniru gwe ebifinga tebiwe ebifi babire omanyi bagateeka sente wola bono yateeka sente yateekamu esente laba gwe basaamu Asha Zaide costume designer nedda bijja genda mukwano tofaayo Sebulime Muniru locations manager bananga atoli mweraliikirivu oguze omuli wendi sanyukako baby kale kankuliseeko laba baby abakyamulisa jiko yasooka okubwaka wume bwase temujja birya kikya kigude mu nsi Sewaya Richard Victor yataddemu esente efilimu yino ekyatandika butandisi kiyimba Ntege Moses assistant director ekyatandika butandisi egenda maaso abadde alese munne out Derek Pro ye editor film out negaga abadde amulese out ku outing egaze jangu nkujje wano yingire motoka nkutwale ye mugagga yalese ekimyula kye akitwaleko out badigidemu ekisumulizo kiganye okole ekyemotoka emotoka atenga mwe bagidde ekisumulizo kiganye emeza yesoso okusituka emotoka yine egamba tontoga emotoka netandika okubindabinda emotoka nebindabinda omugagga nikyo ekigudde mu nsi emotoka ebindabinda moloka moloka y'omugagga neryoka esituka omugagga ng'alaba emoloka yino etali nnyonyi nti bibadde biwujja esituse etemye Magezi Ronald ye co-director filimu eno ekyatandika butandise abagenze ku outing amaziga ge bafuna boda naye musajja gwe ngani gwaleeta afayo naawe emotoka yange egenze kyoka gwasinga ebbeeyi emotoka Musege yabadde azze okuula ekinyo kiganye okubalansinga obedde amanya ali ku mugagga wa Benz kumbe omugagga wa bizibu ekyali ntandikwa eno gye bayita ekisirani kya Sadaka kakati omukyalo ono ebintu ebimala okubanga ebiganye yakwate kubo n'abaako wadda omusajja gada amanyi nti yafunye omugagga w'emmotoka Benz kapyata emmotoka ebuzeewo omanya ebiseera ebisinga ebintu ebijjanga obubonero bireetera abantu okwagala okwebuuza kiki ekireese emberebezi kati boda gyalinnye boda wetuuka wano mafuta ge gaweddemu kati nga mugatofaayo awasigadde njatambulamu ye mukyalo ono gwe twalengedde ng'ali ne mwami pannange nga yeeyongerayo owa boda ng'agikyusa ezikiridde wano nga bayingira akabira wano moloka wezikire pikipiki wekyankalaniridde wano olwagitunuza eno neyakanawulira enkoko ziterako okulima musanvu eno okulima ku mukaaga kitundu kenve wano
Nda kyusa ne stage. Mutakanga yeeyongerayo. Ono jajja awulira obuseko. Obuseko bw'oku beach mu kibira wakati bikwataganira wa. Bannange. Ono gye bajawulekedde we. Firimu nno ekyatandika butandisi. Kuba yine emanyiddwa ng'ekizirani kya Saddaaka. Kumpa omuwala gy'akutte waliwo omusambo gubadde gumulinze. Nkulaba. Yankumayi. Nyapo. Omusajja gwe njagala mugulu. Tunuulira. Omukyala ono bwe yamanya nti omusajja waliko ekikyamu ayagala mutambulira. Kumba omusamba gugamba osaaga. Oyo omusajja tolina mutambulira muveeko. Abadde ayagala atambula amanye ki ekyaleetedde omusajja ono ebintu okwonooneka. Omusamba ne gumuteega gy'abadde alaga ne gumugamba byonna by'opulaaninga okukola biveeko. Gwe gumugambye waagwo. Bannange n'emisamba giwasa abantu mu by'omuzannyo. Nga gukwata akasawo. Bwe gukwata akasawo. Enfirimu ekyatandika butandisi nga gukwata akasawo. Ne gutema. Nga gutema. Kati ono agenda okudda engulu. Gwamukubye ejjindu. Ne gumulookinga. Yagudde ekigosa didda. Ensano waliwo ebintu ebitazannyirwako bannange era omuntu olina okuleka kandi weegendereza mu bintu ebimu. Omuntu asaanidde abeere mwegendereza. Enfirimu egenda maaso. Enfirimu egenda maaso. Takyetegeera. Takyetegeera. Kati agenda omagamaga. Ebimu ku bintu byabadde nako akasawo kaatalaba. Jukira twalabye omusamba gukakwatako. Esimu yagirina ng'akwata ngatto. Ng'akwata ngatto. Yeesaze obuviiri buno simanyi obwabaki. Omusamba gukuba engwala ebeemu naye baabo banga atomeddwa ekisike. Nga yeeyongerayo mukazi wattu. Abadde agenda mu byokulabika nti ayagala amanye ekizibu. Lwaki buli musajja gwafuna abeerako ekizibu. Kati omusamba guli gwakutte kasawo kano naye gwadde gwagala mungi. Ng'atandika kuwenyera. Ajja asowejjera yeeyongerayo. Tugenda maaso. Eno ekyatandika. Kale nno oluvannyuma ate olw'akaseera ako. Ye mukazi tumulabe byamutuuseko. Omusamba gwamugamba nti omusajja gw'oliko mugenda out tomanyi sente gye yazijja. Oli musajja waffe toddamu mwemuulirako. Abantu abamu emisamba gimanyi obbalabula naye abalala gittabusi ne gutakulabula. Kali waliwo omukyala ajja mpola mpola. Banna. Agenda otuuka eno. Kabira muno. Abadde atambula bibye naye agenza okulira omwana. Mwana aka. Manyi zino ennyumba ezaffe mu ghetto eno ziba kukuba awo tewaba bya bikomera. Kati n'oku luguudo awulira. Kati agenda olumwana akabira mu nju. Mama aliwa. Akabuuzabuuza akaana tekayogera. Akulesa Ekyomulanga kati oningiramu I-level. Nyumba emwokyezza ine ebbugu muli. Kati kumbe nyine akomyewo. Gwe nnyabo oli waawa. Nedda mbadde mbuuzabuuza omwana ali mu nju akaaba ne nga maama we banene namwe mukolemye ettima. Awo wawo gw'omuzaala omulumirirwa wa nnyoko kyogamba awo bakufu. Sibira omwana wabendi muno munyu. Twala eri omusajja wabanga yakuzaalamu omwana bakazi bamube n'okulumirirwa gwe wano si wawo. Omumwolemereza amatama akulinga oluyi lw'ensujju. Tojja kunvuma lubayinga naye kennyini otunulanga ovakkedde aduze. Ojja kubwa. Bamayo. Twala eri gwe nja nakwabira ku poliisi bagusosirwa oti omwana w'omusajja mu nnyumba. Kyebaba bamweza okubumeeza. Twala eri naye wakaddiwa. Genda ofe kubikwatako. Ankulage nkino. Ngenda kuwawaabira. Kinkubi akalipo ngenda gamba poliisi. Keke mbagambe. Yasibidde omwana mu naye nga kino si kya bugunjufu omuntu okusibira omwana mu nju. Malaka abane. Enfirimu egenda maaso. Yagenda ayomba obutonotono. Tugenda maaso n'ekifaananyi ng'amugjayo. Ono alina ebizibu bye gw'olaba oyo. Era tayagala bintu byakumusumbuira ddala bannange.
Kyabajja. Kano kenkuleseewo akati. Okaabakaaba olwonkusibidde nnyo ng'era maama mutoleko obwongo bwaba. Bale. Nkusibidde akakatono kenkusibidde olwonkusibidde nnyo. Wenna olyoka otunulenga gwe baliddeko emmere oba ssaawa 10 we zituukidde olwomba ofa. Ffe nga tusiiba. Onkaabirira nja kuwuzuumya. Gino misinde. Omugagga ebintu byatabuka. Omugagga ebintu si birungi. Omugagga ebintu si birungi. Yegalidde mu nju. Omugagga wowe mu nju gye yatuukira. Bannange njajja mu nsonyiwe naye nayagadde kwetiriboosa kati baali bamugaana okwetiriboosa enjawulo apaana kombi ate bakwata ku ttooke. Ira kibooko laba kibooko awazibu kibooko ebintu by'emisambwa mukola endagaano nga gusirise naye tegusonyiwa kasito osobya kadi n'ewaka bamufudde embalire wuuli ewawe waka. Ebyemisambwa mu byagala Mungu abasaasira abateremu baraka mu kwagala ebyemisambwa. Kaakano nga tuvaayo tuddako ew'omukulu. Agwe yanjuze kyanjuze. Kaakati Ozinga ozinga oyala kuzinga mayembe wano olina okuteekamu 15,000 bakutanuula okakase. Endeku yeremula nga tuli bakalu baaba. Laba ekigudde mu ssabo olina okuyimba ezaaba. Endeku 8 zonna zibanja mbw ate onooyambibwa. Kyova laba ebintu by'amayembe bino bisaana okwegendereza. Ne kijja kikuyamba ejjembe lisaba wala gigirikaani nnamba naye nga likuyamba ebizibu byatampekemu. obuzibu bw'engabye bunene bw'olina. Kati kumbe yagenze okujja wano nga baamulabye dde obuzibu bwe. Talina simena kumanya. Era gw'owedde ate abasawo nga n'akugyamu omudidi gw'ayagala asooka kuteeka mu mbeera. Kwegamba asooka kulaga romansi w'ejjembe. Nekukufuula bbawaako. Kati omuzimu omusambwa guno wali olowooza gukuwasizza gugenda kuwa bya bugagga ssebo gw'ogende. Gwagala n'ogwawula kati gwamukubanga ekiro enjawulo nga tamanyi. Kati aba ali awo guyingidde. Bannange ngukooye mukazi naye atafumbe ate nga takuganya kufumbirwako walala. Ekya Ete guneeyoleka abakunga si mutulo. Ebintu si birungi. Base. N'ekirala naye nga mbadde mukozesa wabula jajja. Yalinga ayawula omusambwa ng'agukuba enjawulo ng'agwa omusambwa nga we gumuwe ssente. Tugenda mu maaso. Ayagala agukooye naye okuva abantu bangi bajja bafuna ebizibu inaga nti naloose nina akakyala kempambana kumbe guba gumupambana ebyaddala. Enfirimu egenda maaso. Kati mu kaseera kano agamba omusambwa agukooye naye ayagala abe ng'afuna ku nsusuuti eyaddala. Gulabe we gwesimbye gyali. Gwesimbye wano guugwo gulina yagukuba ssebo yagwawula ne gufuna n'olubuto abasajja bakambwe. Guguno gulitumbwa ate eriyanga kati agenda kuzaala mwana ki. Ate weeguli muguloga gulaba. Mugulaba gugenze kati awo gudda na jambiya jajja okoze otya jembe kyerikola awo. Jembe kyekambwe mwawo. Simanyi naye ke tulabe jajja kadingidde lusimbo. Mweraliikirivu Kasire John Bosco original names tugenda maaso. Sadaka za nini isatu zitejajja ate nga nnene. Kali bamutuma sadaka 3 nga nnene. Kale nno towekyusa n'ono n'empewa. Sadaka za mirundi 3. Sadaka ezuuka bw'oba ova mu ssabo tokube mugongo. Tako mulwanga si mulungu talina luvi nga mukulu mutalina luvi. Kaakati omuntu okutuuka okutuma omukadde w'emyaka nga 10 kale nga tameranga ku luvi eyo saddaaka emu. Mukazi omu twagalayo n'eggongolo nga limbeerera eggongolo nga mbeerera. Abasawo bannange bali bakambwe saddaaka endala owulidde ya mwana nga wa muntu mbwizo otegedde si weewaawo bamutumye saddaaka 3 okusobola okwetakuluzaako
ekimpemempeme kiri yadde n'obuzibu obulala bwonna tejja kuddamu kukola ki kutawaanya yadde okusanga kyonna omusamba gujja kugenzi laba kwatwe eddagala eryo lyakusimba wakati mu lujja kakati otegere esaddaka zagenda zituukiriza naye ng'aliwo n'eddagala eddala erimuweereddwa agenda asimbe mu lujja okutaasibwa ku mbooko kuba gukuba bannange naye tegumulinda galamira sooka olinde oyina okukakasa nti omusambwa okumalako emirembe ogenda nga gwina okugenda mu mirembe bwe munagera agunyizi imaaliyo ayagala alabike ndi omusamba guno baguwooyawooya bagugoba naye mu mirembe kuba omusamba ogugoba mu bubi oyinza okulaba ng'omusamba ogwo ate gukututeko ne maali gye gwali gukuwadde kuba emisambwa mizibe guba kugenda n'ebyagwo ky'oba olaba olina okuba ne maali ng'eri mu halaali bw'obeera ne haramu era obimanyi osobola okungengebwa jamambi kati kaakano neera mulimu okuyiwa omusaayi saddaaka 3 eggongolo nga liri mbeerera oteekeko omukadde atamiranga ku luvi kati kwoteeka n'omwana omuto kutuma omwana ow'emyaka 7 naye nga talina linnyo kati omusajja biba biganye kati bakutuma ebintu nga tosobola bifuna gwe ne bagamba omwana twamufunye omwana ye twamufunye naye wabukadde bwe buti basawo balina amagezi mangi gonna gaba mapeesa kufuna maali ojamunokyadamugulaba ngamba okukakasa ti kugenze musanyufu ngenda gulabaotuukiriza tamanyi ngeri gyayinza kulabika ndi omusamba ogwo ogugenda tegunyeeze abuuzo bagusaana kuba sooka gutwala out gy'ogugobera mala gunywesa ne gutamiira oba ebintu bino birimu engeri endala n'olulimi omusajja kyeyakola ng'asimbula akwate kuba ave wano naye obugagga bwe 5,000 mindi 2 kuguba mannyo bintu biri sajja bano balina ebintu bya ng'ayingira misana omuntu okutandika okuloga mu ttuntu kisinzira ku kibooko ze bamusaanyudde kaakati ekyo tafuddeyo aboogezi boogere kasita abanga bamukubira mukubo ne mu nju kati oluusi asulako olubalaza ebintu ebyo abikooye abagagga bannange babonaabona ebintu abagagga abamu ssente bazifuna nga zirimu embirigo agaafuna ssente naye teweebaka olwaziikayo eddagala olwaziikayo eddagala kale maama ne musajja gwe kwagala nazza musango ki musambwa musajja gwe tokyanjagala neŋŋamba kankuwa essente n'ogaana okunjagala kale kankuviire ŋŋende naye kale togenda kufuna mirembe bagambye tegukolima mpulira gukolima tokolima genda bugenzi babadda mu kyalo kumbe gugenda guli lubuto teyali mukubi wa ngoma mu bibambi kuliko ali kucaca alo omusambwa nga gweyongerayo kuwanye ekisinga omuluma kiki bwekuba ne sente ekituufu obanga oli mwavu nga tolina kajja tosobola kwata ku manduso wa naye bw'ofuna ku kasente oyagala obenga emanduso tuliga kyekimu kati omusambwa go gwamuwa sente mga terikola ki kuba ngoma aye toyinza funa ngoma mpozi nga toli musajja n'ofuna sente n'otafuna mu kirowoozo kati wali wajja konkona emisinde ewomu basi naawe oba vaevaayo agidde ku piki kiki naawe ojja olekana wakalekana
mbadde nkuyita eno kati ompite eyo kimanyi ndi mmanjwemu mbadde nkuleese piki azagivuga nga emugaterondeke olugituusiza neetema ogambye ki epiki ngireese gamba tonvuga nnyo olampola waviridde ku stage agisambe n'emugaato kiddira kati etemedde wano kumbe obugagga bw'omusajja butandise okwonooneka yali yagula piki ze n'aziwa abaana bagende bavuge n'agamba emagezi Ronald Original Names tumujjukira mu firimu Nyenje egenda maaso tujja mulaba mu mugo gwa laddu ebintu bibi ebizibu byalina tebikoma bosi omuzibu kati bugudde kati ate enkozi ekyo omukozi yemu omwekyo alina kukola okimanyi kati piki kebuze ng'amuyita sirika tubaako tulekaana piki eno kebuze jjukira bamutuma saddaaka saddaaka kati nga nzito kati genda ofune omukazi ali olubuto omuleete oba si ekyo piki kebuze owedde bosi nze tojja kuŋŋamba kuntuma era ebintu byo nze sinali simanyi nti bya bulogo bya bulogo biki oli musiri olimu amagezi nkugambye ebintu tegeera ate oli wano totegera oleete saddaaka owone ekitutte piki omanyi kino naggwe gwe bagambye onoosula gwe leeta omukazi ng'ali lubuto ofuneyo ne twagalayo ne gongolo nga liri mbeerera olifune kati olikeberera ludda wa egongolo aze ne gongolo nga liri mbeerera nga siri kubwanga ngoma oba ofune omusajja makuku talina ntu kati balina n'ofuna omuzeeyi nga tameranga ku luvi ompulidde naye abazeeyi abasajja ennaku zino balya bubi enviiri bazifuna bya myaka 3 olina abanenvi ku 3 kati omugjewo omukadde nga jjajja nga talina nvi tujja mpozi mudayinga tumudayinga ekiviiri ekisiraani ekya saddaaka ye firimu gye tulaba nagayina tengali gy'okuva mu Miss Productions ku Sega we tuli ate nga mwenna abatwagira mu bina Uganda tubaagala nnyo agamba kinamba one music promoter EK ku Yamaha Center kakati no tuvaako eyo tudde eno ono baamutumye embeerera baamutumye manyise babaana b'omukyalo kakati buyina gye buva balina bebeerabidde nga bava ku dduuka kati onaagamba nze kanzireyo mbinune kagenda kabobinga kyala ennaku zino abantu bayigase buno bwala bubeereyo nga bweyambalira siruwali zaabwe naye nga akabonero kakyamu nnyo omukazi okwambala empale kati kaba kagenda oli asaze watuuse ebijanjale waka bagira bassaamu ekisula kumbe waliwo abala kano sente kazisudde kamagufu ate mu kyalo sente zigwa mu kikata ne boleeta guleeda tosobola kuziraba kati bannange atadde wabbali zibuze kadi akyusiza wadde aba agenda olabika oli mbeerera omusajja nga kwatakana kabandi yewa boda ebintu byabagaga bizibu ye yatiddeyo jangu n'alyoka akanguya n'akayingiza omusiri gw'ebijanjalo bitannatulula kati waliwo akasaka awo n'akayingiza mu kasaka kana kaganda kusambagala wonna kasambagala kasambagadde omusajja n'anywereza wano okuba nti kalina bwekyusizo bwonna n'akasiba kadi bw'amala okukasiba yakasiba emiddomo
Okanyigo kakasante kalinayo kapalalerera kuteri kupalala hakuna cha kupalala. Toyina kupalala. Basi. Checha dirira. Kati olwo mukulu. Kama kato. Nje kugambe kuchiri. Okusoma kwembeere eno iyo fune ekisajja. Kiseti kusale. Kakati jukiro n'omukazi. Naye si yali mwangu. Kubanga omusajja yaneli amwagalulwa essente. Kati yafunyemu akalembereza kati asobola n'okubaako engeri gy'akola kijako. N'akakwata ku manduso. Kati ng'amugamba alina okufunayo ekisajja kye basaddaaka. Ng'amuwa musajja mulungi nnyo alina yasala weight. Abalala balina 6 pack ye alina pack emu. Baby. Tugenda mu maaso. Hello? Kati aba ali wano. Sa. Owa boda we. Wakafunye. Amaze ofuna embeerera. Saddaaka esooka. Naye nga n'omukyala amaze omutuma kino ekyami kigezi ssebo. Kyo tekigenda. Kituma butumi kati kitumye mukazi waakyo laafuneyo omusajja. Omusajja kye balina okusaddaaka yaawo. Mangu. Yanguwa nawe. Kazi kye kati. Egenda mu maaso. Saddaaka efuniddwa. Saddaaka efuniddwa. Bagiyita ekisiraani kya saddaaka. Mwanange bwakula bannange nadda wansi. Ogenda okudda eno. Kumba omwana oli yatwalibwa. Naluka agenda. Ate. Nadda yekayika nga n'omwana talakomyewo naye. Family kiri bubi. Omwala omukulu gwe batumye omuto n'awerekera kati ate omuto bwe batuuse mu kkubo nga balina ebeerabidde kye kyaleese obuzibu. Kati taata aliwo ntabitegeera. Efirimu egenda maaso. Naye mwami ebintu munnange oguma Mukama Katonda ebayamu ajja kudda. Kino mwana natuuka kulaluka. Mwana nga akyali muto tayinza kulaluka. Laba yaleseeyo omuto. Gwe munna munoonyeza omulabye. Oli wano gy'osinda oyasimulukirako embuzi envubu. Mama zambuze. Mubuyabuya gwe. Olaba gwe obusulusulu obwo bugunda obusulusulu obw'abajjajjaawo adde agenda muvuma obwannyina naye ngeri mama gy'aliwo n'avuma jjajja eyafedda. Kiwe. Oleba kuye tunolira kiri wano. Tuwolomera buwolomezi. Mwana busungwaza bambi kanne kabuze. Naye ng'okubula kw'oli sikwabadde musango gw'ono. Lwakuba munenga bw'omanyi ebyabazadde. Ate omuzadde asobya kkuba oluyi n'akwongera nga si gwe yabbye ng'eyabbye mukufu. Kale nno ebintu bya dduniya bizibu. Oluvannyuma ensi ejjudde ebizibu. Kaliwa naawe. Nga bajja akaana baaka yakatuze n'akaleeta eno. Kaakano bakayisaawo bannange akazi katunga bakwata bannange ebintu by'ensi eno mwegendereza bino bye tulaba biri mu nsi Uganda. Efirimu egenda maaso baagalamu ebbaafu ya musaayi. Mwabiwulirako abantu baabakennulanga omusaayi. Naye ono aba asala. Tukwinda kusala mu siraamu tuba mutayirire tetubye. Kati omanyi agala nnyo okwejjako omusango kyawandiikibwa wani omusiraamu yasala. Ngamuga. Kale olabye aba agenda okusala ogenda okulengera kyamazima kana nange nabadde nkayita akaana
jangu abadde akamazi zimbate kati saddaaka ekituufu yali yamu ate mukama wange nkoze eki gwe olimu amagezi ginyo nakugambye leeta saddaaka ya mwana mulenzi oleese muwala oli abadde ayambadde empale nendowooza kati engeri gye kabadde akato abadde amanyi kalenzi kati wagenza okukebera nga mubutuufu oyagala kusomya sikayina gundi sikayina bakata sikayina kalinga kate nga sikayina kitegeeza kanuka omusajja kyava mugwako amutuge soka akwate jambiya ndeka jakundetera buzibu wano ye lwaki site maggwe lumu tereera jangu neritema titunulira siwala busiruwazi kadi akaana baleka eyo badde bami baleese kalenzi kumbe baleese kawala ne basuula eyo bagiyita eserani kya saddaaka kakani ebintu bizibu togenda kunemesa kumwana kakati nga taleeta kaana waawo nawe ono omukazi ola yali akasibira mu nju okusinga musajja namugamba sirina mwana gwolyoka ommaleko emirembe odde wano omukazi ng'ateeka mwana ono afaananako n'omukazi ateeka ajjamu olubuto mwenna muba batemu ng'akwata kaana ka musajja nga kayiriza mu kikutiya nze omusajja kati abala musajja we oli owa one park kubanga akimanyi bulungi yamugamba ye talina mwana bannange kati bw'asuula omwana kumbe mu kibira gy'amusudde n'omusambwa guli ogwali gwamalako emirembe gwaliwo kati ate omusambwa guno gwali lubuto kati ate guyina omwana ebiseera ebisinga ebintu by'emisambwa byakwegendereza nnyo kati gugenda otunula kyeguva gusumulula akaveera ng'omwana akyali mulamu musambwa gwe gumulonze maama waamusudde mbw amalako emirembe kuba bbaawe ng'aweeka omusambwa gwali muzadde oba gwe gunnakayima oba nabuzaana nabuzaana ng'akwata zadde ye mulezi w'ezzadde kati gulina abaana babiri gwe gwerondedde ate kyerondera taba mubbi kyosimba onanya kyolyako ettooke nga gweyongerayo n'abaana babiri efirimu egenda maaso biggwerawa kakanno agenda obuukayo mu kabira ngadda ku bbala kali kumba waliwo wa boda yali ajja kyava amuyimiriza amutwaleko yamaze okukola ebikolobero bye agenda okulengera gwayimiriza Samu bannange naye musajja gwe Samu nende sagala byakulindako Samu kumbe Samu waneka otomanyi waneka otomanyi ndadulya batandikira mu kulwana omukazi yali amanyi omusajja mwana bwe muzala ngenda mukuza naye nakwatagana n'omugagga kaakano Samu nankwata nawo yali yagenda kukola mirimu ebyabagagga nga bobimanyi atuuka eyo ebintu byonooneka naye yali amanyi nti agenda kuleka ndi afuna yali agala kukola akasente aleete ono yamuleka ali lubuto ayo naye nga kasimu tekaliiwo tugenda mu maaso abaliwo bakewakana wali agala nkoleta nennoonyako ne tugala gye nali nsula nga kitoliiyo wali oyagala nkola entya Samu nakunoonya n'ombula yazaala omwana Samu nga ndi lubuto omwana yamuzaala Samu nga taliiwo byonna omukazi abadde abonaabona kati simanyi na kyakola ate kiki Samu nze gwe wabindeetedde ebyo byonna
ebyaki Samu nze sinkati waliwo omwana singa kati mukazi ata singa omwana ki baby singa omwana ki omwana ye yali waali mwana yali waali naye lwakuba Samu ebintu byo tolabika Samu soko olindeko kadi kye yakola nga addayo alayita omwana kuba Samu kyetaaga bamugambe nga bamulaga ku mwana mukazi abadde ki mukazi abadde ki naye omukazi okuva yazaala nga anyiridde bakazi bwe bazaala banyirira bunyirizi bannange naye bwe nakigande kineefule nga yunakirekawo tekintabukire naye nga alhamdulillah kati ng'onaddeyo mu kibira gye yasudde omwana asobole okulayika nti omwana amutwala ewa taata we addemu abalansi ng'ekyenyo kati agenda okudda omwana wamulesse ekiveera nga kikalu banange abadde yakagamba omusajja nti yazaala n'omusajja omugamba nti wa efirimu egenda maaso omwana tewaliiwo omwana taliiwo banange omusajja ngenda mugamba ntya maama omusajja ngenda mugamba ntya nti omwana we omwana abwase efirimu egenda maaso omwana amebwaka lakini amebwaka ametoka wapi omwana lakini omwana oli abwaka kumbe omusambwa ogwamuyigganya oluberyeberye gwe gulonze omwana we kiki ekiyinza okuddirira efirimu egenda maaso katame nkyagenda gamba musajja naye nga jjukira omusajja naye gy'abadde ali ebintu byali bitabuse n'asala leka eryayiyo obulamu obulala kuba oli omugagga ali wabyamba ennyo akuttulula eddooka olinga ttulula yanoonya omwana alinga anoonya empiso kiba kyakuyiga Katonda ye mugabirizi wa buli kitonde ne oba toyina ky'oliisa mwana tekisobola kubula kasita otegeera kati omwana yabula taata w'omwana amugambye atya munnange ng'avaayo mu kibira efirimu egenda mu maaso efirimu egenda mu maaso kati yakomawo yeebuzaabuza emisomozo tabiraba n'atandika oteekawo emboozi ezitazimba ng'omwana waali ewa jjajjaawe era omwana nga bwe yagenda ewa jjajjaawe tugende tumulabe tujja mulaba omwana kati ate omuzadde naye nga bamugambe wazaala abayagala n'alabako teeka ssente woolaba waranga wazaalazaala ddagwe mukazi gwe ngenda okussa ssente ate naye mulimu n'abasajja wa ekikazi kino kinyiridde bunyirizi kati ate ye naye omwana sikimanyi oba kyabala ennyo naye ono yeebuuza omwana ali ludda wa omwana kiki ekimutudde kadi baavawo si mumativu nga beeyongerayo baavawo si mumativu bagiyita ekisiraani kya saddaaka bawunawe tugende tunaabe tokooye twala eri okakasi kaakati nogenda okuvaawo laavu kintu kirala nnyo omukazi ono yazizaawo dda laavu nkwagala ng'amuleeta banaabe amuteerayo amazzi omukyala alina okuteerayo bbaawo amazzi musajja atwavuga booda booda kajuka tamanyi kituufu kyagamba musajja mwana wa waali ate
ate yalinayo mukagawe gwayagala omulala kati ono ng'asooka amusalaavu naye laavu ennyingi eno eba yaki jjukira bamugamba afune ekisajja ekyangu ekyokusaddaaka kyokka ono gw'olaba yawenyuse yawonya ejjambiya baade bamugyemu eddookoli ate balitadde offside kazi tebakyawa ali wanawe akazi tebakyawa abakazi tebakyawa mugamba Katonda kali nga tajjayo simu ye ng'ajjayo essimu mala tekimala Edi nawe mukwano mutuuseewa ogusajja amaze oguteeka mu kinaabiro tukanamwe temutuuka bannange Edi ekirala nsaba bambi munyanda ekisajja temukittira mu nnyumba y'abandi mujja kundeetera obuzibu kakati notyo omukazi bambi mwanguwe nakubugamba omukazi gw'obuusabuusa ebirala omukazi kwegamba bamu ng'okimanyi mu nju oyinamu empologoma saayo nekamata singa ekyokulya kibulawo ate Katonda yakola abakazi nga lyessanyu ly'omusajja erisooka ate nga kwe kubonaabona kwabwe okusooka bane mukwano omanyi nsasooke nkulongose ku njala olaba bwe zifaanana kino kiri mirundi ebiri omukazi buli watyuninga laavu nedda mu maximum lowooza ebintu bibiri okubbibwa oba okuttibwa nze nkubuulidde kwata byange buva ku nze ng'odda ku byamuwanga egenda mu maaso kakati ono bajja bano n'entwala eri bamulibiza kankusale ku njala omukazi lwayongeza laavu kyadde takola bulijjo omukazi bw'asala laavu ekitabaddeewo buli kimu kiba kyakwekengera ku ye abadde talina laavu agyongezza sooka onoonye ekityuninze laavu ayinza okuba ayagala kubba enkyakakadde oba nga bajja babaafu oli abategekedde baafu bano bakenenula musaayi baagala kibaafu kya musaayi mu muntu omu laba ettima laba akulidde ekyogunona egenda maaso Kasiri John Bosco Original Names mutaka ali eno okikoze otya ekyo kati ako komukubeko nabo yamukubako n'awenga olwamubaka akati yawengerawo kyabadde kidduse kyebulaana nga kagombe k'okufa nga kazze kaba kazze basajja bategeka obwambi olaba n'enkoko gitunuzaamu akambe n'enkoko liba nogaa naye kanjite naye omuntu banaasajja bayinalo kyusa eno towunzika bannange mukazi w'omwesiga kwenkana ki omukazi wa mukyawo kyobola bagamba abaganda abagereesa akadda nnyuma kassa akadda nnyuma kakukunkumulaawa ogenda okujjayo akambe kumbe gwe baagala okusala ate naye alina ekizibu ki bannaye buli saddaaka neeba nfu nkuge mufuna ekisajja ekizeyizeyi ekisajja kiri awo ate mutuleetedde balongo wano kati abangako waswa naye kato tasalika kato muzibu katukoze tuti ayo si saddaaka wuyo ayina n'ekipaapiro tetujja saddaaka ayina n'ekipaapiro ngaefunayo saddaaka enzeyizeyi ayina n'akato k'abakyalo yo tumuleke vaayo alo kumbe buli kye bakola omusamba gubalaba baagala kulabika nti bakola ekiremya ekolayo omusamba bagwejjako omusamba buli we badda weeguli buli kye bakola omusamba gubalaba efirimu egenda mu maaso eno gye tulaba emanyiddwa nga ekisirani kya saddaaka nate nga ligyemize enkwereza kati ono yamukwatako nadda engulu omusambwa okuva egwalayika okuba nga bagwiriddemu olukwe nagwo kati kyegutandise okukola kwe kulabika ndi guli nonyenge gye guwolera nga guswaza abantu bano
Jangamu okusinkana ngoyo omukyala. Kati nga gumugamba omukazi wo mwanyimfu temuli mulamwa. Musajja atyaddukira mu leesu. Yagendera mu leesu. Omusamba gwe gumutaasiza ne gumugamba mukazi we kizibu kyawe. Musambwa. Entambula yagwa yennyini. Sambwa. Egenda mu maaso. So. Judge, what? Simena kumanya, tule n'okunta mu bintu. Fari obukimu kigera ku. Kakati nono yuno. Tule buki. Musajja mwamaze musule ddala nga bwe mwateeseza. Kule bugumikiriza naawe. Nga tudda wa jjajja. Soko jye bwe. Nebase. Wait. Yango kutubire. Nebase nyere. Nduddewo temuka. Okuva mu ssabo. Enfirimu egenda maaso okuva mu ssabo. Ono ng'ayitamu ne jangu. Jangu. Chimba digamba. Ulina. Mogidi wadoga. Ebintu byonoonese baagala kukyusaamu ku nkola. Adde nfunye ekirowoozo. Ulina. Tuba tusaddaaka. Oyo mukazi tumutugire tumusade. Tunanoonya saddaaka tunaatuusaawa kyogamba yezira yo saddaaka ezira eyoyo. Tunaafuna omulala nze naye neetamiddwa. Tugira oyo. Tugira oyo. Tugira oyo. Bamuyita Kasire John Bosco original names Magezi Ronald kisirani kya saddaaka katulabe film kati namwe abakazi mu babakowune n'abasajja batamu oneka uyo Sobola kwekkaanya naye baaba ekyo kyejo ne bagamba akanaafa sikawulira ng'ombe kunkumo naye embuzi we nebeegenda mu baagira enkya ng'ebisulo bigikamata ono yeetawuliramu ekikyuse bibaawo ebikola ne bajjayo ebikola alina emmindi zinnakasatwe okakasani gwe bagenda ne bannayo baneebyewunyisa jangu tulabe oba ekyo nakyo omugandaala gubba omugandaala mugandaala kitwala era ogira ettamesava yagaayo yenna bibyo wa wanu paaka banne babana 6 paaka yabana wanu paaka egenda maaso enjovu emererwa masanga twala Ndio chenjini sola kulemererwa. Efirimu egenda maaso. Katenda yakumpanga kirabo buli kizibu kyange kukimayo. Okakasa. Nze newayo kumalira byonna. Yene babigayo. Wewayo. Newayo. Ebeze kigayo. Okumalira buli kimu. Ene jaja. Jaja. Bas. Yabadde waddeyo omusajja adadde bawe. Ayambadde legging soka sala. Batusooke tumuggyemu legging asamba nnyo. Sajja liri serious. Teeka wano omutwe. Toyiwe tonde bweru teekawo. Bannange bamukutte mavumba gatira. Bannange abasajja bataamu omusajja n'alyoka. Bannange omusajja. Firimu. Alo. Neba kumba omusamba gubalondoola bwe baamala okusaddaaka oli omusamba ne gukwata omusaayi ne guyiwa eri temujja gukozesa temujja bano bamaze osuula eri ekiwuduwudu bajja bakwate akasaayi kayo bagende babe nga gwe jembe kyeri ettima erinyweredde wano nayavuunika ulira emiranga yasooka naawulira enjoka nga zimwetokota zimwesala
Kiki omuntu kyaguddeko omuntu ng'alabye ennaku ye tugenda kola tutya. Lenga irizi. Bannange naye ani akitukoze? Ogenda okwo. Ejja sigirina. Baali bamuwa irizi terabikako. Irizi eriwa. Tagamba nti etidde. Tagamba ni irizi etidde. Leeta irizi. Efirimu egenda maaso. Kale oli mugayaavu. Bamutuma irizi. Kali kangu. Efirimu egenda maaso bamutumya irizi. Ntwala abiri njiyite. Wangi. Oyina wabiri awo njiyite. Ejje. Ikomewo. Ejje ninako zino. Kati wali eri irizi weba yabuuse nga yadduse. Buleeta sente onaagiyita. Agikubira entoli ewulira. Kati yakala agikubira entoli. Tereera nkubira irizi entoli. Nerino 10 tekome mu kkubo. Gatera kuba 2 neyanguwa. Eyangwire ku 10 eryo. Eyangwire ku 10 eryo mama. Egenda maaso. Egenda maaso. Saddaka zitandise odduda. Irize yitiddwa etya. Ayi Lusiba. Lusiba binene. N'ayita Lusiba. Yatulwako emmando zonna Lusimbo. Kyagala kunemesa. Njagala ejja. Yangwe wano. Twagamba irizi mugiddemu enkembo. Obusiripa bw'omukazi ne basuula eri. Bano ababuuliriza ennyo babuuliriza ki? Ng'akwata bikolwa bye ebikola ng'akwata bikola. Ng'akwata bikola. Basi. Kakanno akawala kano engeri gye baakakwata baami bakasuula ku ttale kaabula n'ebikola bye baali bagenda okatuusaako mu myaka gyako bikaali tekalabangako kaawunga bambi kalya kasasiro. Ne Katonda alina ebintu engeri gy'abikola. Oyinza okusanga omuntu omulamu n'olya kasasiro n'okigezaako bugeza. Nze kyobulamaga buli kimu kya Katonda. Omuntu omulamu okulya kasasiro eddakiika 2 bakuwa ekitanda emulago. Naye omulalu alyako emyaka 2, 3, 4 ne gigwa wali n'asiba 5 ng'aye talwadde musujja. Muve ku Katonda. Bano nabo tebakyaleta emmere, tekagala kulya mmere eri fresh, kagala emmere egazeegazeemu. Kale bannungi kasasiro emmere egazeegazeemu. Egazeegazeemu ani buli kasasiro kawa akabeerako emmere egazeegazeemu okuba ebisoyerasoyera n'okunoonya emmere egaze. Kali wano keeyogeza kaagwira ddala eddalu kakazi kattu baakatwala ne baakakuba pekiseni nga bagala bamanyi oba kasajja. Kumbe kaali kaddeemu nga tekanneetuuka. Efirimu egenda maaso. Kaagwa eddalu. Kati ono yakizuula luvannyuma nti omulimu gwe tegwali gwa booda. Banange mwezuule eno ensi oba tonneezuula obonaabona. Kati okuba yeezuula n'ekituufu yalina kuba mupakasi. Emirembe ne gitereera. Efirimu egenda maaso. Musajja atu yafuuka mupakasi. Gwe bulijjo olowooza abambala engoye ezirisi baba beekoza. Baba tebeekoza. Kakanno ng'agenda maaso anoonya emirimu. Kati teyatuukira wano. Jjukira we yatuukira. Wano baali bazaala akaana kali ye ke yali ayita akalenzi. Era ke yali agenda okusaddaaka. Kyolaba bagamba nti duniya nfunda, ensi eno nfunda. Nnyo nga bw'okiwulira. Mujebaleko. Kale. Waliwo ku mulimu n'okulima byonna n'okukyaba enku nsobola bulungi. Ekyama tulabe.
egenda maaso anoonya mulimu Nze ntuusi. Olwosobola okulabira emirimu zange. Nze nsobolera ddala. Nsobola okulima. Nsobola okutyaba enku. Nsobola okulunda. annyonnyola diguli z'ayina mu mirimu ki ate ennaku zino anoonya experience ogenda ova kusomera omanyi kino ye experience alina ey'enku oyagala busanso oyagala zalumbe oyagala nku zakizaako kyatanuulu azireeta ayina experience mu kulima ayinamu experience amanyi okuwala okukabala okutema n'okusimba si mwangu naye oba oyagala alime nga tulakita afuukuula ateme evvuunike ate anamunoonya atya kwatayinaako awali ekifaananyi kaakano balina omulimu gwe baagala omuwa wano si gwa kulima omulimu oguli waliwo omwana yali yabula mwana ono bwe yabula olunawe oleeta kino ng'akyagize kwata oyo omwana twagala azuulibwe bw'omuleeta ofune zoyagala ono ogenda okwetegereza omwana amaanyi gasooka ne gamugwamu Sheila! kati bagamba ono asooka atuleetera amazzi asooka abaleetereyo lawunda y'amazzi luutu ey'amazzi ne baleeta ebidomola sooka okkirira emugga terekayo enkumbi nze oluzi luliruda Oluzi luli awo wammanga awo. Onoba okkirira ojja kulaba hakuba hagenda ku luzi ojja kulaba hakuba hagenda. Ojja kuba olaba abava ku luzi oba abagenda. egenda maaso firimu kakati no basanyuka kuba bafunye omukozi ajja obbayamba emirimu mingi naye ng'omwana ye yabulirawa bano bakyakembakemba n'ebizibu ebizibu bibatabudde ebizibu bibatawaanya badde eno bizibu kati batandise kutambula nga byo muloka yagenda sente ziweddewo nene sente malina kyakukola agala kaaba obugagga kintu kizibu nnyo obugagga tagali yennyini bagiyita ekisirani kya laddu ekisirani kya saddaaka baabano Jajja yangu wasinga kati poliisi tusanga n'ebintu ebyo. poliisi nga naye gambye kakano saawa yakutereeza nsonga ono kwe kujja akambe n'atandika okusimaasima Kola ekirala kino kankimanyi. leeta nsime ekyokusima kindekere baagala kutereeza nsonga yali yatabuka ensonga vaayo tereeza basi bwangu nga yaleeta ogw'ejjembe kali kumbe balina entwala yaabwe gye bazze nayo yanguwa bino ebintu tibyetaaga sooka olindeko ojja kuyiwa ekibumba ekisekule mala okulaba olwo olulimi lw'omukadde ng'ali namagoya togira laba etabbu abantu abasinga batambulira mu kuyiwa musaayi ne bajjayo omutima teeka wano ne bateeka ali omutima kati buli kimu kyonna agenda maaso alaamiriza
njagala obugagga ensibuko nga mutima omutima nga bugagga nsibuko kati ebyenda biba bya munda kati kansoke bazinze ekyenda baba bakisokodde mu muntu ki naye nga yabambi yadde mu yalalabika kuba kyenda kikovu gwe bakijjemu yabadde mu yala gwe bajjemu ekyenda enjala abadde emuluma egenda maaso Jambuli ekiddako naawe katuku tompapya sigo wawanga amayembe gange yene ensigo bwesimbemerwa bwesimbu kadi nga baleeta ensigo y'omuntu engeri gyekiri nti ensigo bw'ogisimba ebala katwagala ensigo eno gy'osimba ey'omuntu engeri gyeri ntegenda kumera ate yo wabeewo obugagga obumera obubalukawo obugagga obubalukawo kwata byonna obisabe byoyagala sabasaba amukoledde ekirungo ekyenda biba byamunda obugagga obw'omunda kyenda omutima kwegamba abenga alina omutima buli kyakola leme kuba muteeteeze n'akapikipiki kange tekadde bisaba kapikipiki kange byonna byayagala ng'abisaba ayagala emmoroka ye ekomewo nali naakagivuga omwezi gumu gwali mutono morokedde jjajja ne piki bugagga bwange bukomewo jjajja obugagga bukomewo nedda emmoroka nekomawo emmoroka biriki naye ekikuca bino nokufunayo omwana omuwala embeerera boyina okubanga okolaki jajja bikola yatandikirawo sanyuka obugagga butandise okudda naye ku mpaka kali bamugambye atereka omutima biwowoolo kataago bibumba nsigo mukava naye alina okufunayo embeerera okakasa ndi ajjuuliriza okwega buli kimu njagala olabe genda mukatale ongulire ennyama ogule sukaali n'omunnyo kaano tuddako ewa muzeeyi ng'asooka atuma muwala we taata nga tekuliko sente za boda wano mukatale wano era kale taata mbadde nsabayo ku sente za nika asaba naye ayagala gulayo akawasirwala ak'omunda kati ekyo kiba kivumu eri abakadde abamu omwana buli wookula n'oteeka gwe olina ebbeere ng'onsaba gundi mwana yasuna dde amabeere usaba otya taata we gundi ndowooza olengera abaana abasinga ekibaviirako okwonooneka kati otandise kumanyira bumanyiizi n'amukakana kamutuge kiki ono omwana atuga ayagala kumpe mulabu we muzi onsaba otya akapale ak'omunda egyo emyaka buli woosuna ebbeere kitegeeza noonya musajja agulire ng'ebisigadde ya nagukuba ejjinja ssire abazadde abamu bataamu gwe omwana amukuza bubi ajja natuuka agambe nti ali mu January omuwe ebikola tugenda mu maaso kaakano ogenda okuva eyo baamugoba bugubi nadduka buddu simanyi n'essente ze baamugenda okuleeta sukaali n'ennyama yagenda nazo kati kumba omusambwa gulina abaana baagwo omu gwe gumuzaala omulala gwalonda mulonde efirimu egenda maaso omwana n'omulenzi ye yamuzaala naye ng'ani kakuba ngoma eyakuba engoma y'omusambwa ye Roodi Eddi naye baamugambye alina okufuna embeerera gy'alina okuleka nti agikuba engoma n'oluvannyuma ebintu bitambule bulungi ate nga yamuzaala naye ayinayo omwana gwazaala ono mukazi wattu agenda akaaba aba akaaba ajja akaaba kumbe waliwo mutaka alengera ajja akaaba bwayingira akabira yekokola abeewaabwe ennaku emuli bubi obadde otya muvubuka mukazi wange bamukubye saagala kulaba mukazi wange nga bamukubye maama mukazi woki mukazi wange ayimiridde mu maaso wano wanje butodda mukaaba mukwano buli wokaaba nnumwa twala eri naawe
labano omwana omuto watandika okuŋŋamba Eddocha kye bankubidde. bakubye mukazi wange kulwokuba asabye siruwala ey'omunda kibi nnyo. Tunuulira gwe mwana gwe tompita mwana kinyiiza mpita balonsanyuke saagala odde mukaaba kwata bando bannange ebyomusa gwe wawulira oyagala ssente omanyiwo okusanga balo kati ate okumanya abakazi bataamu ku kye ssente oba wenkanawa akakana bebi jangu nkunaanisa empeta ebyo omanyi owedde oyambadde empeta omusamba gumwambazza empeta ne gumuwa ssente mu bulamu omuntu okweyagala ayinza okwagala okufuna ssente naye ssente bwe zijja oyagala okwawula kati omusambwa gumulookinze tegwagala kuddamu kumulaba ng'akaaba ne gutandika omumwerekera essente gumuwadde kinywa kitaawe zaatayingiza lunaku wakakeebe wiiki kati obeera naye ssebo kati yasooka ne omanyi owezzaamu ekirowoozo ne weegumya kireka si mwana muntu alabika yakona bukunyi naye musajja mukulu kati osobola okwezzaamu ekirowoozo ne weegumya wali emmanga woolaba wembeera ludda ne gutema kyogamba goli kwera ennyumba yetegula wali eri ku nnyumba yetegula woobeera bannanga ennyumba bulijjo kyokka ono omusajja alina ebyewunyisa wawe n'akulukuta waawo efirimu egenda mu maaso twagala okumanya biggwerawa kale no nga tudda mu katale waliwo eyawenga waya zaagenda efirimu egenda mu maaso nakibuka Fiona Original Names aliena ali mu kweyiya ebintu bikyaganya bulamu bwataggulukuka kantuleko wano omanyi waliwo enjala eruma nga wasiibye nga ye oli mu kusiiba oli mu biseera byakwejjusa nakwegayirira naye enjala ekuluma nejja nga siggwa ayagadde kale ng'oyagala okulya naye nga togiraba ekyo nakyo kibi efirimu egenda mu maaso kati waliwo gwe baawa essente akalengedde biri byomanyi yakubatofaayo jangu bantu jangu akaana kowe kamulaba kamanya walalalala tonkubira ndulu stupid guguno ku kidende olwayogera kidende yali mulungi mu kunya kuba lulu ng'akyavuga boda bagezaako mukuba akayondo yakasimattuka n'atandika asinga ne piki gyali avuga emisinde bajaji oli akunya n'amalamu omusubi yakwata wagazi mubi mukamulaba edduka tya tugenda mu maaso Jessica simanyi kyakukola leero taata nzise kaano ogenda okuva ku ssomero naye Jessica lwaki tonyamba bambi ne tugenda fembi yasomye bubi nalibadde njagala naye sigenda okusobola namanyi kyobeera okola Sheila sooka osirike nanti tokaawa omanyi kyobeera okola genda efirimu egenda maaso obuzibu olina gwe taatawo omutya nnyo naye leero tagenda oli taata gunda agenda okukuba ye Asha Zayida Original Names ate nga tumulabe mu firimu nyenje Sheila segwasoose abantu nange guma naffe twasembako baana bangi basemba ajja kitegeera wera ne muwala we bwatyo ng'asemba kalino lyamugumye ne limugaguma waliwo omuntu agaaguma ng'ayagala kumbe mutuuke mwenneeka alabe we bakkuba bw'okaaba okaaba otya ajja asinda bakuba alipoota gwe n'osindireyo mu kkubo ng'okimanyi ewaka ogenda kukaaba
Nemperekerako wonobeerawo omunyonyole. Mugambe zire ennaku ze taata. Mulimu abazadde abanyiiga n'ava kuwe naggunda gwe awerekedde. Sheila kyogenda okukola gwe bw'otuukayo bwewekaze oweeyo lipooti tebagenda kukuba nakugambye. Efirimu egenda mu maaso. Papa tebagenda kukuba Sheila. Sheila gana naawe baali. Ng'amugumya. Atyayo bambi. Kibooko. Tugenda maaso. Kwegamba oguleeterawo nga tebannagukutuma. Kubanga teeka oli wamuleka n'akwata gwayagala yakuyinza okukwata ate embuukuuli. Kati oleeterawo gw'osobola kwegamba bambi katyayo nga kasooka katuule. Ono ali mu nnimiro sente ziva wala gwe baatuma ogenda ozisomamu yadda mu kuzoonoona ng'avaayo. Seira Baasi ndio okola kyawo njawuliro avuddeyo. Olowooza mbadde ndi ku kyeno toyinza kugirawo guguno gugu nasembye ye Asha Zaida oli baasi wakoze ki wasembye mwanyi zaani z'osembamu emwanya sembyemu lwaki wasemba omanyira gomanyi omajambe gakakwamfiriza enkoko yabikanga bwe batunda asome kati olowoozezza gw'oleetekana mu mbooko zonna z'oleese oleeseemu tuno otubooko afadhali nyongerako ejjambiya nkutemeeteme ekitegeere baasi muyiggo oyo n'aba kitaawo oba ojja kinyonyoka. Kaakati n'omusajja kye yakola ng'akwata nsawo. Mulimu abazadde abataamu. Kati abadde ayagala kugoba mwana naye amusanze n'amazike ensawo n'agizaayo. Ensawo agizizaayo. Mu nsawo y'omwana sikikiriza ono omwana bwenzi bwe bumubonyaabonya kuba kati sente zonna ze mbadde muwa kuba kati azijjawa. Ezo sente zivaawa. Kirabika yatandika obwenzi. Ali eno ali ku kibonerezo. Aba ali awo. Mukwano gwe kumba abadde azze omanyewo abano balima. Toyinza kugenda waabwe w'omuwala ono n'omusanga ewaka batali ku nnimiro abamukuluze. Efirimu egenda maaso mukwano gwe yamuya muleetedde ekyokulya. Asiibulukuse ku 7 n'asooka apakira nga bw'alabiriza. Shaira nfudde yajula ogiziika mu kinnya kya muwogo naye waaliwo ekisubi awo. Kaakati njagala kumanya gw'okubeera n'ebizike otukiina obwavu wano weeyita ki? Ensawo gye wateekamu esente n'opakira nozzeeri ssebo wamaki ekigaana okusoma kumbo baweeyinulira ku sente nagagga maama gwa mugagga nze katwavuwale sente wazijjawa nkusanywe n'amutandika bannange ogenda kumbula sente ze zaava sente zavaawa. Omwana ono nga bamunaanika empera kituufu yafumbirwa. Ne basooka bamukanyaga be bamukanyaga. Kaino ogenda okuva eyo
kye yakola ng'ajjewo omulenzi yamugamba abeera wano. Gyebaleko nnya. Owaayi Sheila wangi wabadde ki? Mbu wano ayinawo bbaawe yamugamba abeera wano bbaawe. Yaŋŋamba abeera n'aliwo omuvubuka omukulu omumpi. Oli mulalu. Kati ono yalaba Kukyalo kuno si kwakulidde. Wano walolabye walenzi. tewaliiwo mulenzi n'omu wano. Sheila, oyagala kumanyira bange. Oyagala kumanyira bange Sheila. Oyagala kumanyira bange. Ono yamanya wano omusajja aliwo omu ye bbaawe. Bw'ogamba nti ozze kulaba mulenzi wa wano oba oyagala oli. Efirimu egenda maaso. Kyokka nno yaddaze kulaba boyfriend omusajja yamugamba abeera wano. Bbaawe yamugamba abeera wano. Bannange kati ono omusajja n'ebiki byankola ebintu byokka kyokka Netwali wano. kati ng'ajja Ne katundu agalabo g'engenda gakola nti tulina abadde amuleetedde ekirabo. Abadde amuleetedde ekirabo. ebiramu kambi kasuke. Sente nziwe Jessica. Ne ssente abadde azze nazo ng'akanyuga. Akanyuga. Ajja yeeyombya. Kati nga takwata munywanyi we ng'amugamba sente ezo zinterekere. Ewaka. Sente wazijjiwa Sheila. Katabadde yagala akole. Zitereke. Ng'amugamba zitereke buteresi. Ozimumpeere. Kale sente zo ngenda zitereke. Sente aziteresezza banne mulekerawo okutya sente. N'abantu abamu enjala obbaluma kiva mu kutya sente. Sente ng'aziteresa. Omwami yabuze yamulimba. Balenzi balimba. Omukulu laba gye yava. Gwe nnyabo. Gwe sente ozitwala. Wangi? Nze baŋŋambye sente nzitereka oli wano ayagala sente ze nja zimuwa. Ng'ozimuwa otereka ebitali byagala kubwa wali okubiddwako. Mulaba atunulanga zijjayo mangu. Kiziteekateeka nnyini mu stokisi zaalyo. Abali tadde mu stokisi. Jayo. Mane ensi nga nkambwe. Teyalaba waakutte. Ono teyalengera oli waakutte. Maama byeneena biri ku dduniya. Yalowooza byeneena biri ku dduniya. Ng'akwata ku kweyongerayo. Tugenda maaso. Twagala kumanya firimu eno luddawa gye biggwera. Mukulu ali mu kunaaba. Ali mu kweyozaako. Ali mu kweyozaako. Ngeri ya kijamajama. Nga yeesiiga. Bannange. Kumbe wali wazze. Ye mwana ono omusamba gwe gwazaala. Ate ng'ono ye mukubanga ki engoma. Kati ne gusooka gutwala engoye. Ne gujjayo. Musambwa muntu. Kubanga nnyina waagwe yali musambwa. Ono ali eno ali mu kunaaba ne gutema. Kati agenda omala okunaaba bw'ati. Ku kyalo kuno kuliko ababbi b'engoye. Ekyo mbadde sikimanyiiko. Siwali wano yali akabye kubbibwako ngoye. Naye engoye ziku. Engoye zibbiddwa. Kyava yeetoolola. Bamukutta awazibu.
Message okubba engoye. Bannange. Omuntu najja n'akubba engoye mu by'omuzannyo. Uyizange mama. Ya Rabbi. Kadi yavayo takitegedde. Yegenda maaso. Nga senso okukula muwala. Tusanze okulamu. Katudde waka. Ye Natongo Florence Oligino Names. Mwana muwala wange kulika. Mwewale kunsabira. Bino mwami Yokana tuweereza ebbaluwa naye omwana yafunye omusajja kwanjula. Wafunye omusajja? Ebbaluwa zitandise okutambula. Ono yo lwamaze okusoma ayagala agendeko ne mu Bufumbo College. Ayagala afumbirwe. Mwewale kunsabira. Bannaye abasajja tebakyafunika naye osanga omuntu nga omusajja amuyina naye ng'amuzanyisa. Oli n'adiibuda omusajja omudiibuda lwaki omudiibuda? Kale nno bamwebalizaako bambi okuba ng'afunye omusajja kuba si kyangu. Tuba tuliyo nga Sheila akomyewo. Omuntu ng'embeera ewaka emukunya tabula. Sheila entunula gy'atunula. Taliko adde akaziga ak'olwasa. Ali awo bambi alinga bw'ali. Agenda kufumbirwa. Munna agenda kufumbirwa. Nakuyawulira ng'emuti. Kabaki. Totukabirire. Bajja kuwasaba baayo. Munne ng'amugumya. Ngangala kyono ngangala. Mama mundabire. Asumulula Pepsi nyini. Munna agenda afumbira ke kabya. Kakana babisiraniira nga atalifumbirwa bwali beera bwatyo. Tamuli. Tafumbirwa. Wala wa Tom tafumbirwa. Tabaina kyagenda kukola. Webito naye tusabira ajja. Kale sereki. Egenda maaso. Kakati nga wayisewo akaseera. Kati ekikumpisiza. Mama yuno. Njagala omuntu. Nze nnyoko. Kati mama ng'ayita muwala we. Mbuulire mazima. Musajja ki gw'olina ku kyalo kuno? Mama sina musajja n'omu ku kyalo kino era sigwangako mukwano na muntu yenna. Bambi. Saagala onnimbe. Yatama. Amuyisa mbulira amazima. Mama sikulimba. Toyina musajja gwe? Sirina. Njagala ombuulire mazima. Wuliriza. Mama nkugambye sirina muntu yenna. Naye nemmala nkigwamu ng'onnimba. Nemmala nkigwamu bwe nti. Ojja kummenya. Nze nkubuulira. Si bw'ogambye? Toyina. Taata ng'ajja. Ganyi. Babadde baagala bamanye oba alinayo omusajja n'agamba talina. Ekisinga obbaluma kwe kuba mukwano gw'ono si bwe yafumbirwa. Naye waabwe ye atafumbirwa yabaaki. Kadi baagala musekula minu bamusekula emisekuzo afazaali afumbirwe Joyagala nkwati. banenze kali abasajja nakola kinakwata bakwate ate nno banna eggulu eribeera kalekaleko nti omusajja yakutte omukazi naye nga kiswaza naye omukazi yakutte omusajja. Ekyo kiba kya kikalapu ekiri ku bikukujjo. Leeta. Katyo ne baleeta embooko Kasaaganda. Kati omulimu gw'olwaleero ne bamutonera ekirabo. Bamutonedde ekirabo. Neyanzeege maama mugaba leka nga tebannagabulula gwe kikitogaana.
nvaako nze gwe oyagala gana gena kuba amatali stupid oyagala gana twafumbira oli wano tuswaze zotu yango ne bamufumbiza ku firi bamumuwadde musambi w'omupiira atalina ki yagaana okufumbirwa kati ali ku firi tulansifa bw'oba oganye okufumbirwa noonya judda maama taata mukazi wattu yabeebaza okumukuza era yabeetondera ebiseera byamaze ng'abakaluubiriza wabula aw'okudda waatamanyi naye kaagende ensi gyene emukaluubiriza kyonna kyalibeera mungu yali basaasidde taata agobye omwana maama abadde awolereza ono alina emiggo kika kimu mu mwanyi be emwanyi n'ogiwulira beggumiza tewali kyakola kirala okujjayo okuyingira akabira n'atandika kaabira eyo abantu abasinga enda kwebakuba n'awulira ng'ajula afazaali ave mu bulamu bw'ensi eno oli n'ozaalibwa abakadde bone bakubonyaabonya nga si be bakuzaala omuntu ayinza okuyoya okufa n'agamba yawandiikiddwa Victor Sewaya kadi bwe yakaaba ennyo mu kuŋŋaŋŋala ennyo nagabya mukazi wali namukabya leero nenkya namukererako tunuulira akantu kano akantu kamugamba nkuwasa ngaloza byakusaaga guleeterawo ssebe ebyagwo sambu awo wennyini we gusitamye guyinza okuleeta soda ne rolekisi yamajaana ne capati 2 kuliko na kamwana akaaba obonna obufumbo supa abantu abasinga balizootinga ku bintu ebikalubo oba ebitali birungi olw'embeera gye baba bayiseemu omusamba gufumba n'omugoyo ne bamuwa ne gumusirisa kati empete ne yankusibidde awo gwagala gimujje gumuseeko ey'obufumbo ebyomusambwa nno byobirya naye muganda wange akaseera katuuse ak'okufuna olubuto ozaalira omwana tunuulira omusambwa nga gumugamba essaawa azaale nze nzaalire ggwe kati abadde luli tabijjukiranga muyala kati amaze okupika ajjudde amaze okubwega sente ze batwala saakuwa sente kati alabanga ebyokuzannya ulira kati ng'asooka mbuuza ontwala wa kati nga tamulaga abazadde be omusambwa n'omuntu gwamulaga abazadde baagwo gukuba mu ngalo n'olaba ekifaananyi kati yalowooza njala ya swawumu yereese obuzibu kakamera ako ne gutandika iri bamandula nawe neba ne gumuwe ne baza nagweri kwe kumujjako akagugu n'ebyokulya gwamugambye essaawa ozaale ogaana sooka gumutereeza ne gumu banange gwefubitise kuddawa bannange wajje gulaze omusambwa guno kuba engeri gye gugenzemu yokka oluvannyuma olitulengedde yeesogeddwa olw'esogo supa yeesogeddwa olw'esogo oluzibu kati waliwo ali mu kadeeya
omusambwa gwatandika n'okwambala gomesi ani ali mu kadeeya kumbe omulalu yali yawunga asula mu bipipa omusambwa gwamugamba mpitaako abaana bombi omusambwa gumu entambula yokka bambi umugambe jangu ajejeje ugwo omulalu ate aba talina kyatya yaguma yasibalo kiki ekiddirira katubatuuseko ekitundu ekyokubiri obadde olaba ekiseera kya saddaaka nate nga bulijjo eminze nkutuusaako the best of the best Ugandan movies nagambye ku Segawa kwe tuli SD 18 ate ojja gisanga amatundiro ga firimu wonna mu ggwanga. Big up to EK number 1 music promoter LB59 Yamaha Center. Adios.